Mikwano gyaffe abalungi abatuliza tubalamusizza era tubaniriza mu kaseera kano akalungi aka program emisingi wano ku Salt Media abali ku Salt FM mwena tubaniriza abali ku Salt Television mwena tubaniriza abali emitala w'amayanja ku Salt Media app mwena tubaniriza abatulabira ku YouTube tubaniriza ku YouTube ya Salt namwe abali ku Facebook ya Salt era tubaniriza kyenkanyi mwebale emirimu gye mutuusizzaako engalo Katonda atusaasidde waliwo kati okugenda nga emirimu givaayo mpola mpola era yessaala yaffe mbeebaza abasiibi mwebale ddala okwewaayo mu kusaba n'okusiiba ate mwebale okusaba mmwe abatanaba kufuna maanyi gasiiba nnaku n'ozitwalaganya zonna ng'osiiba naye ng'osiiba ng'oyosaamuuko noddamu n'obakayo olunaku olwalisoke ekikulu kwe kuba nti mu ndamu gwe ne bw'oba osibye olunaku lumu omanye omulamwa gwalwo omanye omulamwa gw'okusiiba okusiiba nga tosabye ne bw'ozimalako 14 nga oyita mu lunaku olw'enjala naye nga toyina nsonga z'otadde mu maaso ga Mukama obanga eyeekalakaasa ku nsonga endala zonna era omaliriza mu kino eky'omwoyo tofunyeemu n'olwekyo okukkiriza kikulu nnyo okusaba kikulu nnyo okusiiba kireeta ennyondo esembayo okugatta ku kukkiriza kwo era n'ekukusaba kwo waakiri bw'omanya nti sijja funa kadde kasaba era n'okukkiriza kwange tekuliiwo okusiiba giranga okuleka weerwaneko ku kukkiriza kwo weerwaneko ku bulamu bwo obw'okusaba oba bikwasaganye yingira mu kusaba n'okusiiba ng'osaba okunyweza okukkiriza kwo essuubi lyo ate n'okusitula obulamu bwo obw'okusaba so nja kujja lumu nsomese ku ekyo naye mbeebaza nnyo abeewaayo okwewaayo okwo mwattu kutaasa famire okwewaayo okwo mwattu kukola omulimu omunene nnyo ku ggwanga okwewaayo okwo kukola omulimu omunene nnyo mu kkanisa yo okwewaayo okwo kukola omulimu omunene nnyo mu bulamu bwo nga ggwe ssekinnoomu amaanyi ge tujja mu kusaba n'okusiiba tegasobola kukolera ffe ffekka gaba mangi kubanga era bayibuli yetugamba mu Matayo 17:21 nti wabula ekyengeri eyo tekiyinzika kuvaawo awatali kusaba na kusiiba ate kati kyenvudde nsoma olunyiri olwo kubanga kyekyokulwanyisa kyaffe ekisembayo ng'abakkiriza ekirala kyenvudde ndusoma ekintu ekyo ekyengeri bwe kimala okuvaawo is not only you that benefits ekyengeri buli wekivaawo abantu bangi ababenefitinga nga neggwanga libenefitinga ekyengeri ekikuta obulamu bwo bwe kivaawo emisolo gisasula mu famire obeera wa mugaso ogabira abantu emirimu n'olwekyo twebaza Katonda olw'okuba nga tusobola okwengejinga mu kisiibo bamemba ba House of Prayer mikwano gyaffe mwena aba Salt Media ab'oku Salt Media app ab'oku Facebook ya Salt ab'oku YouTube ya Salt ab'oku Salt FM zonna ab'oku Salt TV from free to air up to DSTV mwebale ennaku 14 ze twanjula buli mwezi okuzitwalanga nga kyansonga abamu olowooza nti tonafuna by'oyagala ate ng'osabye nnyo ate ng'osiibye nnyo naye ate kisoboka okuba nga okusaba kw'ennyo n'okusiiba ennyo kukukoledde ku kigambo ky'okuwanirira obulamu bwo wandibadde wafa dda wandibadde naawe oyina endwadde ezimazeewo abalala so mu buli ngeri yonna okusaba n'okusiiba tekusobola kukuleka kyekimu n'akamu n'akatono wabula nti twayingiramu omwoyo guno ogw'okufuna ebikwatikako naye njagala kutegeeza olwaleero mu pulogulaamu y'emisingi nti ebitalabika by'amaanyi okusinga ebirabika wangi ebitalabika by'amaanyi okusinga ebirabika
era mu kusaba kuno okusiiba toba na nsobi yonna bw'oconcentratinga ku kusaba ebitalabika. Musumbanga biki? 1. Obulamu. Obulamu abantu babulina naye abakulaba bakujerega ng'ate olina obulamu n'otuuka n'okulowooza nti oba tolinawo ky'olina. So nga obulamu bwe bukutuusa ku birabika. Alina obulamu yasobola okuzimba ennyumba, alina obulamu yasobola okugula emmotoka, alina obulamu yaweerera abaana, alina obulamu yakulaakulana. Obulamu tebulabika na maaso gagwamu ttaka. Number 2, mu bintu ebitalabika na maaso gagwamu ttaka naye ng'ate tubifuna okuva mu kusaba n'okusiiba, omukisa. Omukisa nga guli ku bulamu bwo naye nga tonakwata matiriyo. Omuntu aloza tolina ky'olina. Ekyokusatu, amagezi. Byenjogerako byonna olitenzaga nti ayiseewo n'amagezi, ayiseewo n'ekisawo ky'omukisa, ayiseewo n'ekisawo ky'obulamu. Amagezi ge gazaala ebintu byonna naye tigalabika na maaso gagwamu ttaka. Ekyokuna, okuganja. Okuganja tekulabika na maaso gagwamu ttaka naye nga kintu kikulu nnyo. Omuntu nga muganzi ne bw'aba alina emisango, ewaffe Masaka bagamba nti olwopera muganzi mu nzikiza. Omuntu nga muganzi eri oyo amwagala ne bw'aba mukulembeze wa ggwanga, ne bw'oloopa biki tebirabibwa. Nolwekyo okuganja okyesibangako mu kusaba, okubeera ne feva. Ekyo oba kya mukaaga, ekisa. Ekisa nga kiri ku bulamu bwo. The grace. There is a difference between wisdom, favor, and the grace, but you need the combination. So tebirabika na maaso gagwamu ttaka. Finally, eyo topic ndooza ngiveeko kubanga si kyeziza okusomesaako olwaleero naye ng'ate mu misingi kikulu nnyo obeere ng'okimanyi. Finally, ebintu ebikufuula ky'oli tetubirabangako, naawe kennyini tobirabangako naye ng'ate obirina. Oyina obbisabira bibeerewo era bibeere biramu. Okugeza your brain, obwongo bwo. A slight mistake on your brain, it makes you something else. You have never seen your brain, neither have I seen mine. Tetulabanga ku bwongo bwaffe. Naye olwawo okusanga omuntu ng'asabira obwongo bwe buleme ofuna ekizibu, ndowooza tugenda okulowooza ku bwongo ng'omuntu afunye accident ne baga nti omusaayi gwatonye mu bwongo. Oba waliwo akalabika nti kandibanga kagenda kudropinga mu bwongo. Ne baddokita babukolako balubatu mu nsi yonna. Obwongo. There is a difference between having your brain and wisdom. Brain bwongo. Chirungo is an ingredient somewhere in a box in your head. Bwe bufuna ekizibu nga byonna bitabuse, ekyo nakyo kyegambye tikirabika na maaso gagwamu ttaka naye okirina nawe tokirabangako. Ekirala kyotalabako nga kyekikkola omutima. Omutima gwo teguteekwa kukuba nnyo ate teguteekwa kukuba mpola, guteekwa kuba nomale. Gukuba okuva lw'otondebwa ne baguteekamu. Emyaka gyonna gy'omala mu nsi omutima gwo teguwummula. Oba weebase, oba otambula, oba otudde, oba okola ki,
omutima teguwummula togulabangako nange sigulabangako ogwange naye twagala nnyo okwewummuza naye ng'ate tulina omutima ogutawummula naye ate oli asobola ogamba tolina ky'olina mu nsi naye ng'ate olina omutima tokolera ku gugwe yiga okumanya by'olina ebyamakulu bikutuuse ku ebyo by'otolina mu puroguramu y'emisingi njagala ekyo kiwulirize yiga okumanya by'olina ebyamakulu bikutuuse ku ebyo by'otolina byonna bye njogeddeko bya makulu nnyo era bye bikola bye tutalina tugenda okumanya omugaso gw'ensigo emala kulwala ekibumba tukimanya kimaze kulwala waliwo ebintu ebikukola bye tutateeka mu ssaala so nga byetaaga okuteeka mu ssaala n'okussaako omwoyo so ebintu ebyo bikulu nnyo era mu kusabanga n'okusiiba bw'olabanga toli ku treatment y'ekimu ku ebyo ne byesiyogeddeeko ebirala weebazanga katonda aba akoze wangi bw'olabanga toli ku treatment ya nsigo toli ku treatment ya kibumba toli ku treatment y'amawuggwe ogalabanga amatono ennyo kano akawuka aka coronavirus ebyo bye bitundu bye katulugunya ebintu bino byonna bikolera wamu omutima obwongo oxygen n'obwongo tobyawukanya okitegedde so twebazenga bwebaza mukama tuleme okukirizanga abantu okutusalirawo nti tufunye omukisa oba tetufunye mukisa naffe tulemenga okwejajinga nga twegeraageranya n'abalala okitegere kyeŋŋamba wiiki eno njagala kubeebaza mwebale okusaba mwebale okwegayirira mwebale okusiiba mwebale okwagala katonda mwebale okuwayo ebimu byammwe by'ekkumi ku akawunti nga bwe tuzibawa n'ebiweebwayo naffe ne tuddukanya emirimu n'obwesigwa teri kintu kinnumanga kuba nti namiisinze okutuusaako ekigambo era mukama kyankuumirako ate emikutu kati si mingi egituusa ekigambo nga kyamazima ekigambo ekisinga obungi kijja kijunguluddwa nga kijunguluddwa omuntu asobole okukamulamu ebibye mwebale okuwayo sente z'okulinewinga contract ya satellite mwebale nnyo mwebalire ddala mbasabira omukisa gye mutabeera naye kirungi ngubasabira nga muwulira era nga mulaba ate ne mugutoola twebaza Katonda lw'ekyo ekirala bannakampala abatakyala basoloti TV gye mwali musasula ssente mwebala okuba nti mudduse emisinde mingi ne mugulamu Go TV antena eya Go TV ekuwa ekifaananyi nga kisinga emirundi 10 kyonna ky'oba omiisinze kirungi okuwulira ku Soloti FM naye toteekeddwa kuteekinga risk mu nnyumba yo okubanga temuli mu Soloti TV abatali mu kibuga Kampala mu center antena we zikola obulungi eza Go TV mwebala okugula ebisowani bya Zuku mwebala okugula ebisowani bya Azam actually waliwo yaŋŋambye alika kumiro nti bw'oba olina ekisowani nga tekikola nga yekyayita obutakola nga tekikuwa Soloti TV ogenda bugenzi ku dduuka ne bakuguza kadikoda kokka aka kampuni endala wangi ogenda ku dduuka ne bakuguza kadikoda aga kampuni endala ekisowani kiba kisowani nanzijukiza nti emabegako waliwo kampani eyajja neekola neeremererwa baali bagiyita GTV GTV yalemererwa nga abantu baguze ebisowani byayo bagitaddemu obwesige naye neetasobola batuusaako kye baali baagala nedduuka ne mu Uganda nevaamu
ebisowaani bye ebimu byasigala bikola bagulirako decoders ez'amakampuni amalala. So ekisowaani ekyo omugaso gwakyo kutega sigino tekiriko ndi kya kampuni gundi oba kya kampuni gundi, era n'eriiso liba liraba bulabi sigino nga lisindika ku decoder ne bakuwa ekifaananyi. So liyangambye ali kakumiro bo bamaze dda okuimprovisinga baguze decoder, ekisowaani kirala tekikyamuwa Soloti, kati yaguze decoder eyazaamu ne bateekako n'addayo ku Soloti. Nolwekyo tosubwa Soloti TV ye TV gy'ossaako n'ojjamu okugula ettaka, n'ojjamu okuzimba ennyumba, n'ojjamu bizinensi, n'ojjamu amaka ng'olaba bulabi TV eya Soloti. Naye n'omanya n'ebigenda mu maaso mu nsi ng'amawulire gaabwe esimbu, n'otookomaoko n'ofunirako amawulire amalungi ag'okugenda mu ggulu. Kikulu nnyo success y'oku nsi obutakukomyawo, wabula n'obeera successful okuyingira mu bulamu obutaggwaawo, amannya go okubeera mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo. Nolwekyo mbasabira Katonda bawe obugabirizi mu kaseera katono nnyo omwezi guno bwe guggwerako, nga buli muntu yenna eyali alaba Soloti TV wali ogirabira wonna nga baakugjawo mangu nnyo nga baswikinze dda ku ogwo omukutu ogusobola okuwa Soloti TV mu butereevu bwayo. So si bonna abali up country ndi musobola okugula Go TV, naye ab'omu mayumba gammwe mu maka mu Kampala, Wakiso n'Emiryano, omala kubuuza ku dduuka toteekanga ssente z'omu decoder etagenda kuwa Soloti TV. Togenda ku dduuka n'otwala nga tebakakasa nti bakuwa Soloti, kubanga Soloti si nnyangu ya kusubstitutinga mu buli mulembe. Kikulu okumanya ky'oli n'oderivalinga service. Katonda tasobola kuleeta ng'okola ng'ekyagundi, akuleeta ng'okola kikyo n'abantu baba abaawudde abanaayitiramu mulembe ogwo. Nolwekyo bye tukola ku Soloti obyetaaga. Nasanze abakozi b'oku media endala nabasanze mu banka mu DTB ne banzigirayo amasimu gaabwe ne baŋŋamba nti okuyita mu kuwuliriza Soloti TV okulaba Soloti TV n'okuwuliriza Soloti FM bajjeemu okuba nti bakoze side business. Buli omu nandaga ku ssimu nga business kweziri zitambula, nensanyuka. Musumba basanze balokole nga si balokole, era bonna ne bagamba Musumba tunabakulokoka naye tubulako katono, naye weebala emisingi. Soloti TV yatukoze bulungi, bakola ku radio gye bakolerako tebalina TV. Ne baŋŋamba mwebala obwesimbu bw'amawulire ga Soloti TV. Amawulire ga Soloti TV gayamba omuntu wa bulijjo omunaku gwe banyigiriza, ng'abalala bonna nimuyambye ennaku ye bagiryamu ssente, eggulire ne weebuuza lwaki terituuka, nga buli alikwatako bamuvubiika ekintu, amawulire n'asuula awo yeetali ku banaku. Banneebaziza bakola ku radios ndala nabasanze mu DTB nga basanyufu, ne baŋŋamba mwebale naffe tuba ne bakadde baffe mu kyalo eyo nga babanyigiriza wano ne wali, naye Soloti TV ejja yeggulire. Ate mattu eggulire lya Soloti TV oliteekako enkyanga obuyambi bwazze dda. Nolwekyo ntuta obudde buno nga nkukalaatira nti wadde owulira ku radio bw'ebanga TV yo tekyakulaga Soloti, dduka misinde, toteekanga ssente z'ofuna mu bulumi mu kintu ekitagenda kuwa kyeweetaaga. So mu Kampala Go TV ebayamba, ate ssente ntono, ate tebuza maloboozi, ate tebuza bifaananyi, ebeebulako katono okutuuka ku DSTV. So dduka mangu nnyo ogule Go TV. Bw'oba oli bali buuza abatunzi baayo ba sales people bakubuulire ekisobaani nkyo basobola okiteekako decoder endala
oba gulira ddala sente nkusabira Katonda akugabirire kijja kuba kibi nnyo night play ozimisinganga ku TV kijja kuba kibi nnyo Sunday service ozimisinganga ku Soloti TV ng'olina TV nga tekulaga service eno service ya Soloti TV ekwatira abaana ne bazzaamu obulamu tutandika ssaawa 4 buli lwa Sunday ne tumalira we tumaliranga buli muntu mu mativu oba mulokole oba si mulokole kino ekintu mwe mwakyekolera bye mutaakola bipakasa bupakasa sente era bakkiriza service z'abannaddiini ne zibeerako naye oba waakatandika ogyetegereza bwoti ng'obudde bwe basasudde buweddeko w'osobola okubeera n'opakira emmere y'omwoyo n'abaana famire yonna n'erya ne mukamwana ne nyaza mwenna ne mukkuta bagiyita Soloti ekisingako obukulu n'ogiraba n'ofiidinga okuva service lwetandika paka lweggwa nga tuwaliwo kintu kibadde selfish nti oba bali mu kukuteekaawo ate bakukozese bakukamule so nsaba wabeerewo breakthrough financial breakthrough aliwo oli ng'osobola okugula GoTV odduka emisinde ofune GoTV for purposes of watching Soloti eri ku channel 391 permanently ate kano ke mwakonyemu ne mutuwa sente zisasula satellite tuliddamu okulowooza ku bya satellite omwaka ogujja mu mwezi ogw'omunaana okay abali up country mangu nnyo gula Zuku gula Zamu Soloti TV clearly esangibwa ku free to air abali free to air weetuuka esangibwa ku GoTV abali GoTV weetuuka esangibwa ku Azamu abali Azamu wonna Azamu teriko nti etuuka no beetuuka wali ab'e Rwanda bali ku Azamu ab'e Kenya bali ku Azamu Zimbabwe bali ku Azamu Malawi bali ku Azamu Uganda bali ku Azamu Southern Sub-Sahara yonna eyo yo wogigulira wonna bakusetingire bagireke mu Soloti TV n'endala zirabe naye Soloti ogyetaaga oli yali aŋŋamba nti bw'oba toli ku TV bweti oba oli ku Soloti bw'oba toli ku TV bweti oba oli ku Soloti we are the second one tuli namba 2 si lwakubanga tetwagala kubeera namba 1 naye jjukira twakatandika TV ze tuvuganye nazo tuyoke tufuuke namba 2 zaabeerawo dda naye bw'oba toli kweze ezaabeerawo edda oba oli ku Soloti bw'oba toli kweno oba oli ku Soloti bw'oba toli kweri oba oli ku Soloti we are number 2 tuli namba 1 mu kategole ez'enjiri ezo teziriko choice tuli namba 2 mu kategole ze bayita mainstream nolwekyo otwetaaga naffe tukwetaaga tetutambudde mpola myaka 5 kizibu okusanga agamba nti ali mainstream naye tataddeyo mwoyo ku speed Soloti kwetambulira ze ntalo ze tusanga ne mu kamera n'atuwa obuwanguzi so we are undeniable we are in the play obaluddawa Soloti TV ogyetaaga tugitadde mu ssente zonna ze mutuwa content nungi buli kimu kirungi nkusabira Katonda akuwe ssente oyingize Soloti TV eyingirewo nga booga nti emmotoka enkadde yagenze ndeese emmotoka empya ojja kulaba nga n'abaana basanyuse programu z'abaana ze tulina nnungi ezoogera ku buli kintu kyonna nnungi amawulire malungi enjiri nnungi emisingi tegikuleka kyekimu so oba totufunye gula mangu Azamu gula Zuku gula DSTV oba gula GoTV tubasabira Katonda abakole bulungi fe ebigendererwa byaffe obulamu obutagwawo
ate ne wano obulamu obweyagaza. Tetwagala kubeera namba emu nga gwosembayo busembi nga bawoza abagaga ba Salt TV bagaga badde nnyo nga ate mmwe mwavuwala bwavuwazi. Kyekitukoza programu zino. Ebigambo by'ensoosezza byonna bikulu era byonna obyetaaga. Ngenda kudda mu kitundu ekyokubiri tusome ebyawandiikibwa tujjemu ekituyamba mu bulamu obw'omwoyo ate n'obw'omubiri. Mukama akumpeera omukisa, sigala ku Salt FM, sigala ku Salt TV, weebale nnyo gwe yagiyingizaawo n'oga nti sijja kuddamu kuteeka ssente mu bintu bitagenda kumpa Salt. Mwebale kusigalako abali ku Salt Media app, YouTube ne Facebook ya Salt. Mukama batuwera omukisa. Kino kyensembyeyo teweegayiriranga nga ate olina ssente zo. Sente zimenya okukola tosaana kumenyeka ng'ozisipendinga. Nkiddamu malize kino ekisooka. Teweegayiriranga gy'osasula ssente, weegayirirenga nnyo gy'ozijja. Gy'oziteeka bateeka okuwa ekitiibwa n'okuwa ky'oyagala kubanga oba ovudde mbasabiriza. A beggar has no choice. But if you are not a beggar, if you have hustled, ewaffe Masaka bagamba nti kola ng'omuddu olyenga omwami. Eri gy'ojja ssente beera nga muddu. Eno gy'oteeka ssente gwe boss. Nolwekyo twalekerawo okuba amasimu ageegayirira ke kaseera ssente tuziteeke we tusobola okufuna kye twetaaga. Mukama abampeera omukisa. Tovaawo. Soul Television, Femunyo. Let's talk Tuogere Weekend. It's a porous border, but we have strategic deployment involving UPDF, police, and other security agencies. Kelakara no way nyara kona iborengnia wartangane yede kango yangiti jibongule tia yangane galombala. Apatukia. This project has been very, very helpful to our community, and that one, people are able to provide for their own welfare because the project pays them when they work in the project. Weekend Tosuwa. Let's talk Tuogere. Aboluganda Mukama ffe ebazibwe, erinnya lya Mukama ffe lyebazibwe era lyebazibwe nnyo nnyini. Twagamba nti okusinzira Mukama byatukoledde ne waatuyisizza ate ne waakyatuyisa, oba oli mulokole oba toli mulokole ogwanidde okwebaza Katonda. So tugamba nti Mukama yeebazibwe nga tuli balokole abalokolebwa Mukama ffe Yesu. Era ne tugamba nti Mukama yeebazibwe kubanga ye Katonda babalina omubiri bonna. Nolwekyo mbeebalizaako Mukama, yeebale abakuumye, yeebale abalabiridde, yeebale abalwaniridde, yeebale atuteeredde emmere ku mmeeza okuva lwe twayingira mu kusoomoozebwa okwali kuteetegekeddwa, naye ye n'alaga nti bulijjo amanyi ebinaabaawo kubanga ye Katonda amanyi enkomerero ate ku ntandikwa yaayo. Olwaleero nno nzize mu maaso gammwe ng'ensonga ezindeese tumaze kuzikkaanyaako. Tutudde mu kuteesa kwaffe ng'abasumba ba House of Prayer Ministries International ate n'abakadde b'ekkanisa. Ne tubaako ensonga enkulu ezibadde zitutomera ze tuteesezzaako. Nti mmwe mwennyini gye muli eyabasinga obungi mubadde mukuba amasimu nga mwagala okumanya nga mumaze okuddamu okukola ate nga church zirabika nti zo tezinnaba kubeera active. Mukole mutya ku bimu byammwe by'ekkumi, mukole mutya ku biweebwayo, mukole mutya ku bweyamo bwammwe, mukole mutya ku buwagizi bwammwe. Abaagala Salt Media, twebaza Katonda siffe ayi Mukama, naye erinnya ly'Omukama lye liba ligulumizibwa. Nti okuva embeera eno lwe yatandika tutambudde emyezi gyonna nga tetusabanga kintu kyonna, naye ng'ate saavisi tugiwayo mu bujjuvu bwayo. Twagamba nti obanga mukozesa akatono ke mulina, naffe katulwane, katugume, katwenyweze tukozesa akatono ke tulina. Newankubadde nga bye tukola tebyatusobozesa ate kukendeeza bisale. Bw'oba osasula license za radio, bw'oba osasula license za TV, amafuta, intaneti, ate byo tebikusalirako nti kubanga embeera weeri. Naye tulwanye okulwana okulungi okw'okukkiriza.
tubebaza olw'okutusabira, tubebaza olw'okutwegayiririra, tubebaza olw'okubeera mu maaso ga Mukama ku lw'obuweereza buno. Naffe bwe tuweereza tuba naye tuyimira ne tugamba naye Mukama si ffe, ne waliwo abantu ddala abayimiridde tusobole okutambuza obuweereza buno. Kale abaweereddwa omukisa ku Salt FM zonna 6, abaweereddwa omukisa ku Salt Television okuva ku free to air paka ku DSTV, abaweereddwa omukisa nga musinziira emitala w'amanja ku Salt Media app, ababeera ku YouTube ya Salt ne Salt Facebook. Twebaliza wamu Mukama olw'okuba nga muweereddwa omukisa. Mukama emabegakaawo yampa ekigambo ky'okusabira abantu ababanja, abalina bye batunda nga byalemerawo, ababadde balina bye bakola nga tebitambula, nti kolayo obweyamu Katonda bw'abanga akikozeeko. Omugambe Mukama nange mu Salt nfuniramu omukisa, nja genda ku Salt nkole contribution. Tumaliriza meeting ne tukola conclusion bweti. Tuzze nga tugamba nti bw'obanga ozzeemu okukola, obanga ne wali wonna we twali nga tetusaba kantu konna, ng'olinayo engeri gye wali oyawulamu ekimu ky'ekkumi kyo, obanga olina engeri yonna gy'obadde blessed wakati mu buweereza bwa House of Prime Ministries International bwekutuusizaako ku Salt Media, ng'onoonya engeri gy'osobola okikolamu, mujjukira nga ne akawunti yennyini eya Pentagon ebirango byonna twabijjako bujja ku Salt FM, Salt TV, ku Salt Media konna twabijjako ne tugamba nedda abantu bano gye bali n'abaana baabwe ne famire zaabwe twaliyo kantu konna. Obanga olina engeri gy'otandisa okuyingizaamu, atanaba kuyingiza tukusabira Katonda emirimu gyo gisumulwe era n'okuyingiza kubeerewo. Naye Mukama bw'abanga gwakukubidde ekkubo nga olina kye watunda, owakola obweyamo, oyinza n'okuba nga toli member wa House of Prayer, naye ng'ate oyagala obuweereza buno bugende mu maaso. Bw'okuba tooki bw'oti olaba nga tuweereza Katonda n'obwesigwa mu maaso go ne mu maaso ge, ng'oyagala kukola contribution. Tuvuddeyo n'abakadde b'ekkanisa n'abasoma ne tugamba nti akawunti namba tuzibawe, si masimu, akawunti namba, nga tugenda bajjukiza akawunti eya Pentagon, kubanga eya Pentagon osobola okuweererezaako ng'osinzira ku simu yo. Centenary Bank erina engeri gye yakolamu sisitimu yaayo, nti bw'oba oyina akawunti mu Centenary Bank osinzira ku simu yo n'owakisesinga akawunti yo, osobola okuweereza ssente ku akawunti yonna gy'oba oyagadde. Ate era balina ne points ezo ze bayita Centenary Agents ziri mu ggwanga lyonna lyonna. Mu kifo ky'okukozesa essimu nti otuweereze, kozesa Centenary Bank, ssente ozitwale we tusobola okuba n'embalirira entuufu. Okay? Akawunti yaffe abamu mugyerabidde. Mu Centenary Bank akawunti eri namba 31 0 3 6 00 6 njiddamu namba 31 0 3 6 00 6 eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International, eri mu Centenary Bank. Wonna w'osinzira ku branch ya Centenary Bank oba ku agent, obanga gw'osobola okukikolera ku simu yo, teekayo ssente ezo ze weeyama ku mutima gwo, teekayo ssente ezo ezizimba obwakabaka bwa Katonda, ojja kuba okoze bulungi. Naye ate kubaagala okuwaayo ekimu ky'ekkumi, abaagala okuwaayo sapooti, abaagala okuwaayo ebiweebwayo byammwe mu kaseera kano, ng'olaba Katonda akukwatiddeko, ate ng'olaba tojja kusobola kuzitereka, ndowooza nti ke kaseera tubawa akawunti gye musobola okuzitwala. Tulina akawunti 2 mu Abasa Bank. Abasa Bank mugimanyi ye yali Barclays Bank. Tulinayo eya $, tulinayo neya Uganda shillings. Waliwo Mukama bagenda okuweera ddala omukisa mu $. Akawunti zino zonna nga bwe zibawa muziwandiike. Bwe ziba za $, oziteeke ku ya $. Bwe ziba za Uganda, oziteeke ku ya Uganda. Akawunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Eri akawunti namba 6 00 2 9 7 6 8 0 M. Kanjogere ne mu Luzungu. Our account number in Abasa Bank, it is in the names of House of Prayer Ministries
International for purposes of tithing, supporting, or giving any offering. You can use account number 6002976 account number 6002976 Uganda shillings account. Again, we have a dollar account in Abasa Bank. Our dollar account is in the names of House of Prayer Ministries International. The account number is 6004793 I repeat, our account number in USDs is 6004793 eya dollar yeyo ate eya shillings eri mukaga 002976 account ezesatu nga boziraba ku TV obanga bozuulira ku radio, ebbiri ziri mu Abasa Bank, emu eri mu Centenary Bank. Yeria yaffe fena twagikwata mutwe asatu mwemu 0 mukaga 00 mukaga emu account ya Pentagon. Osobola gikozesa ku bugazi bw'eggwanga lino ng'owayo kyonna kyoyagala okuwaayo. Mbasabira omukisa Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo mu linnya lisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Tusaba abantu bano bonna abagamba obuweereza bwa Salt Media butukoze bulungi, abagamba obuweereza bwa House of Prayer butukoze bulungi, abagamba tubadde tunoonya engeri gye tusobola okuwaayo tithes and offerings and the support for the ministry. Mukama tusaba oba tuweera omukisa ku bugazi bw'ensi eno. Tugusaba nga bakyakirowoozaako obulowooza, tugusaba nga basimbudde okukiteeka mu nkola, tugusaba nga bakitadde mu nkola. Omukisa ogulondoola gubalondoole mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Mukama batuweera omukisa. Mwebale okututegeera, mwebale okutwagala, mwebale okusinga byonna okwagala Katonda, okusaba obutayosa, obutazikiza muliro. Sigala ku Salt Media. Mukama abampeera omukisa. Alozias bugingo gegange ku lwa bannange bonna. God bless you. Soul Television Femunyo. Keyo mukulikireyo ddala mu bulango obwo era twagala kubebaza olw'okubanga mutadde mu nkola buli wamulaba bank account ezo muziwandiika. Tubebaza nnyo era tubasabira omukisa. Mukama batuweera omukisa. Tugenze mu kitundu ekyokubiri bwe tugendedde mu bulango nga tugambye tukomewo tusome Bayibuli. Tugende mu kitabo kya Makko story gyengenda osoma Makko eriko ne mu Luka eriko ne walala. Naye katusome eri mu Makko essula ya 8. Makko essula y'omunaana olunyiriri tuvire ddala ku lwa 27. Mulimu ebintu bingi, tuve ku lwa 27 tugendere ddala paka ku lwa 38. Bayibuli egambye bweti, Yesu n'asitula n'agenda n'abayigirizwa be mu mbuga z'e Kayisaliya ekya Filipo. Bwe baatuuka mu kkubo n'abuuza abayigirizwa be, n'agamba nti abantu bampita ani? Ne bamugamba nti Yokaana omubatiza, n'abalala nti Eriya, naye abalala nti omu ku bannabbi. Ye n'ababuuza nti mwe mumpita ani? Peetero n'addamu n'amugamba nti gwe Kristo. N'abakomako baleme okubuulirako omuntu ebigambo bye. N'atanula okubayigiriza nti kigwanira omwana w'omuntu okubonyaabonyezebwa ebingi, n'okugaanibwa abakadde ne bakabona abakulu n'abawandiisi
n'okuttibwa n'okuyitawo ennaku 3 okuzuukira. N'ayogera ekigambo ekyo mu lwatu, full stop in the middle of the verse. Ye Marko 8:32. Petero n'amutwala n'atanula okumunenya. Petero ono ajjawa amaanyi agakwata Yesu n'amutwala n'atanula okumunenya. Atwala Yesu kubanga Petero yali musajja mukulu ddala. Mu ttiimu eyo yali mukulu. Wadde akulembera obuweereza muto naye yali amugondera, naye ng'ayingiramu aweetaaga okunenya. Ekyo tuli kisomesaako olulala. N'ayogera ekigambo ekyo mu lwatu lwe lwa 32. Marko 8:32. Petero n'amutwala n'atanula okumunenya. Naye n'akyuka gwe banenya. N'alaba abayigirizwa be. N'anenya Petero. Owulidde ttiimu bwefaanana bibaamu. Omutwali bw'asobola okuba ne poyinti nego batwala asobola okuba ne atwalibwa asobola okuba ne point n'atwala n'asobola okuba ne point. Era ffe mu Salt Media tutuuza meeting ne tugamba this is an open meeting. Open up your minds. Speak out anything. Kiba kibi okubanga okulembera n'otanyonnyola kintu ne kigwayo. Kyokuumanga ekyama kye kireetera abalala okutabulwa n'okubula rather. Naye n'akyuka lwa 33. N'alaba abayigirizwa be n'anenya Petero ng'agamba nti dde ennyuma wange Setaani, kubanga tolowooza bya Katonda wabula eby'abantu. Lumakinge Marko 8:33. Naye n'akyuka n'alaba abayigirizwa be n'anenya Petero ng'agamba nti dda ennyuma wange Setaani, kubanga tolowooza bya Katonda wabula eby'abantu. Eby'abantu mu bufunze baagala biwedde buli kaseera. Tebaagala kubonaabonera ebintu bye baagala. Petero kye yali azizza Yesu ebbali omunnyonnyola nti ebigambo by'okubonaabona abakadde bamugaane, abasumba bamwegaane, abaweereza bonna bamugaane, agende paka kuttibwa. Ekyokuba nti ennaku ezisembayo zigenda kuba za kuzuukira. Petero yali takirabamu makulu, ayagala gaana process yonna. Njagala kutegeeza nti newankubadde ng'obonaabona kati ennaku ezisembayo essuubiro liteeke mu kudda engulu. Zikusooka zitakuva mabega. Zikusooka ne zitakuva mabega. Ennaku yo gimaleeko kati. Endure until when you get to your testimony. Are we together? Kati Petero ng'omusajja omukulu yakwata Yesu ow'emyaka 33 n'amuzza ebbali n'amunenya n'amugamba nti by'oyogedde ebyo mukama wange tiyamuyita mwana we, yamuyita mukama we. Mbigaana mbisazaamu, tojja kubonaabona. Kati abazadde bangi abalemeddwa okufuna abaana ab'omugaso kubanga temwagala babonebone. So nga ate mmwe temuli mu bazadde bammwe, nga n'abazadde bammwe baba bakyaliyo nabo tibali mu bazadde baabwe.
ekigamba mugende muzaale bwe kimala okugwa ekyokuzaala ate wano waliwo wateekwa okubawo okwala bateekwa okweyongerayo okwongera ekintu mu maaso so kati toyina bw'ogenda kwekuuma mu nsi muno ng'oli mu bulamu bwa kuseeyeya buseeyeya naye n'akyuka lwe lwa 33 tulumaakinze Makko 8:33 naye n'akyuka n'alaba abayigirizwa be n'anenya Peetero ng'agamba nti dda ennyuma wange Setaani kubanga tolowooza bya Katonda wabula eby'abantu baagala biwedde kati njagala kubuuza gw'ogwa mu kategole ki oyagala okubonaabonamu oba oyagala biwedde oyagala okutuyana olye ku bibala by'entuyo zo oba oyagala bibala naye toyagala kutuyana gwe mulembe gwe tulina nga n'abasajja basiiga enjala gwe mulembe gwe tulina nga n'abasajja basiba enviiri abasajja abasinga omungi ekitumazaako enviiri kulookola budde abasajja basinga obungi ekitubeeza nga tetulina njala emirimu girina okukolebwa emikono abasajja basinga obungi ekitubeezaawo nolaba nga obulamu bulinga obuzibu obulamu obuzibu bwe bukola obwangu bw'obulamu mu maaso hardships builds a good future you have to endure hardships in order to have a bright future a good future, a good end of life. Naye wana amasomo galiwo mangi lwakuba njogedde ku ekyo. Ekirala kye tuyiga mu lunyiriro lwa 33. Peetero tava mu tiimu era asigala team player era tabeera personal ne mu kunenya wali ng'anenya mukama we yali tamunenya ng'ali personal. Kikulu nnyo abooluganda bw'oba onookulaakulana okwawulanga abakugambako omutima mwe boogerera n'otatwala bintu kubeera personal wangi bw'oba osoma mawulire ne bagamba naye kino kibulamu akugambye tomuyita mumanyiizi tokitwala nga kiri personal singa okola kiri kyaggambye naye abakugamba bangi okusalawo kubere kuko naye totwala bintu nga biri personal kati Peetero tumuyigako essomo wano ery'obutabeera personal bwe baagamba nti Setaani dde ennyuma wange Peetero tiyeekonsideringa kuba Setaani kubanga si Setaani wabula omwoyo ogwali gumwogereddemu gwali gwa Setaani kiraba mu Makko essula 5 nti omusajja bwe yadduka nga gyeri Yesu n'agamba nti tombonereza onjiganyiza ki nyina musango ki nkumanyi gw'oli mwana wa Katonda eddoboozi eryo eryali lyogeraawo teryali lya musajja lyali lya lijjoni ya mizimu nnamba eyamutuulamu olina okwegendereza bw'oba oyogera Setaani aleme okweyambisa akamwa ako era n'abasamize bakimanyi Setaani talina akamwa balina kwetereeza najja abatuulako kati mu kadakiika obudakiika wano Setaani yali alengedde nga Yesu bw'abonaabona nga bw'agambye abakadde ne bamugaana bakabona abakulu ne bamugaana abawandiisi ne bamugaana n'atuuka n'okuttibwa olunaku olwokusatu bw'azuukira tasoboka nate ekkanisa ejja kuba emaze okuyimirira obulokozi bujja kuba bumaze okutuukirizibwa ng'alina okunoonya omusajja omukulu eyeesigika gw'aba akozesa okubuzaabuza Yesu enjawulo eyali eriwo nti Yesu Katonda wangi ekubanga ekiteezera tekyala bw'oba oyagala kuwakana nti Yesu si Katonda mwana wa Katonda kati gw'ozaala ki Yesu ekirungo kiri ekyokuba nti 100% Katonda kyamuyambako obutawuliza musajja mukulu ono Peetero ayagala omugaana okubonaabona Yesu bw'agamba nti dde ennyuma wange Setaani
kubanga tolowooza bya Katonda wabula eby'abantu. Petero teyakitwala nga kiri personal. Learn to handle the matters professionally. Don't take things to be personal. Ntegeeza abakozi b'emirimu mwenna. Ntegeeza abakozi b'omu medias, abalooya, ababazi b'ebitabo, abantu aba buli ngeri. Okuva edda nedda, ekigambo ky'okubuulirwa weekiri. Era bajjajjaffe baalugera nti omuweesi ekimuzimbya ku kkubo kulagirirwa. Ekizimbya omuweesi ku kkubo kulagirirwa. Wabeerawo omuntu alina idea nga yesi muweesi nanga ne singa obadde oweesezza bw'oti matu nga kikola. Okitegere kye ŋŋamba. Obudde butuyigganya, amawulire ga Soroti TV bagateeseteese ga muzinzi, ate n'omwana w'omwami Stephen lumu naye ajja ne program lindirira ku Soroti FM. Naye simanyi kubanga siwulira mirembe kusoma busomi n'eŋŋenda bugenzi. Naye tujja kuddamu kasita tubitegedde. Mako 8:33. Naye n'akyuka n'alaba abayigirizwa be n'anenya Peetero. N'agamba nti dde ennyuma wange Setaani, kubanga tolowooza bya Katonda wabula eby'abantu. Ebya Katonda n'omwana we okufuuka kabaka w'abakabaka alina enkovu. Jesus did not become a king of kings on a silver plate. He has scars. Don't you think that we'll ever have good life without working? Omukisa gwa Mukama agugabira mu kutuuyana, agugabira mu kukola. Omubiri nga gukyalimu amaanyi gukozese. Akuyitako n'akujeregajerege. Twagamba nti omusaala gwokka kubanga gw'otunuulidde y'ensibuko y'obwavu, kubanga lwe bakugoba lwe bikoma. N'otandika ogoba ebye-NSSF nabyo nga tebivaayo. Nazo ne babaga nti bazikuwadde era zikufaako, ate alina amagezi mu ntandikwa. Bw'oteerwanako oyinza okumaliza nga era tolina kyamagezi ky'okoze. Kati kansome ennyiriri olwa-3:4. N'ayita ebibiina n'abayigirizwa be n'abagamba nti omuntu bw'ayagala okungoberera wangi yeefiirize yekka, yeetika omusaalaba gwe angoberere. Amakulu gaakyo mu bufunze, buli ky'oyagala ekirungi ng'oyagala ofaanane ng'omwana wa Katonda okubeera successful, weefiirize. Awatali kwefiiriza tewaliwo ky'ogenda funa. No gain without sacrifice. No gain without pain. Okay? Olwa-3:5. Kubanga buli ayagala okulokola obulamu bwe alibubuza. Na buli alibuza obulamu bwe ku lwange n'olw'enjiri alibulokola. Mu bulamu waliwo wootuuka ng'obuze nga bakunoonya bwasoma nabo, bakunoonya ababadde bakumanyi nga tebakulaba, n'oddamu n'olabikako. Bw'obaamu amagezi ako keweekweka bw'ovaayo todda mabega. Nolwekyo ndabula abali e Bulaaya, abali mawanga ga Bwarabu, abali mu Europe, abali mu USA, abali e Canada, abali buli wantu wonna. Obuze olw'ensonga, oli mu muzira, oli mu buli mbeera yonna, naye ojja kuddamu olabike. Bw'oddangamu okulabika, abantu bano abaagala eby'obwereere tebakulyangako ebintu, kubanga ojja kuddamu obule oba oluusi obutannamufuna chance eyo. Bw'ogenda ofiirayo oba ogenda okuddamu ogezaako genda nga tokyagenda. Ayagala obulamu okubulokola alina okububuza. Mako 8:35. Kubanga buli ayagala okulokola obulamu bwe alibubuza, na buli alibuza obulamu bwe ku lwange n'olw'enjiri alibulokola. Ebigambo biri bibiri mu lunyiriri lwe lumu. Wangi bw'ogamba nti kanneerokole n'ogaana Yesu okubeera omulokozi w'obulamu bwo, obulamu bwo bugenda kubula. Ye paati esooka. Ayagala okufuuka omulokozi w'obulamu bwe
alibubuza. Party 2 ey'okubiri. Na buli alibuza obulamu bwe ku lwange n'olw'enjiri alibulokola. Bw'obanga obulamu bwo you have emulated Christ. N'ogamba nange kantobe oba ndibeera na biwundu oba ndibeera na nkovu naye nteekwa okuvaayo nga ndiko kyenkoze mpeese Katonda ekitiibwa. Nga Yesu bwe yaweesa Katonda ekitiibwa n'atabivaamu. Bw'ate ogenda kubulokola nga bubuze olw'obwakabaka bwa Katonda n'olw'ensi yo bugenda kulokolebwa. Naye bw'oli bubuza obubuza mutali Yesu oli bufiirwa. N'alyoka ayogera mu 3:6 ndi kubanga kimugasa ki omuntu okulya ensi zonna. Abatera okwogera onyiri olwo balubuza bagamba mu kigasa ki omuntu okulya ensi yonna. Onyiri ugamba kubanga kimugasa ki omuntu okulya ensi zonna n'afiirwa obulamu bwe. Kubanga omuntu yandiwaddeyo ki okununula obulamu bwe. Ensonga lwaki olaba naggaga mu nsi tezolafuna kifo obulamu butagwawo ng'aguza ekigule. Obulokozi kirabo kya Katonda. Kubanga buli ankwatirwa ensonyi nze n'ebigambo byange mu mirembe gino egy'obwenzi era emibi n'omwana w'omuntu ali mukwatirwa ensonyi oyo lwalijja mu kitiibwa kya kitaawe ne bamalayika abatukuvu. Ebigambo bino tubisomye mu Marko essula ya 8 okuva ku 27 okutuuka ku 38. Mulimu ebigambo bingi bye twetaaga okuyiga. Abooluganda, Yesu akwasa ensonyi omusumba. Kati owulira ensonyi okugamba nti oli mulokole kyokka ekyo tekuli kirala. Oli musumba kyokka ekyo toyongeddeeko kitiibwa kirala. Oli muweereza oli mukkiriza kyokka ekyo toyongerako irizi toyongerako kirala. Omuntu wa bulijjo okkiriza Katonda okuwa omukisa mu byokola toyina kirala ky'omwongerako tomugattako. Ye challenge bw'omwegaana n'ogattako ebirala naye agenda kwegaana. Naye bwe tutandikidde ng'abuuza abayigirizwa nti abantu bampitaani. Abantu ne bamubulira bwe bamuyita n'abuuza naye mwate mumpitaani. Entandikwa y'okulaakulana bigambo bibiri engenda okulekera kwe naatandikira. Ngambye entandikwa y'okulaakulana bigambo bibiri bye ngenda okulekera kwe naatandikira. 1 okuzuula ky'oli. 2 okunyooma public opinion. Mukama abankuumire kambalekera Molega Salt TV temuvaawo n'abo ku Salt FM. Mukama abakuume. Amina. Soul Television, Femunyo. Up next on Soul Television, Omunyo Kusatu. Up next on Soul Television. Olwalero olwakuna ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa mwenda omwaka 2020 olunaku olw'enkya akamyufu ka kibiina ekya NRM waddenga wamba kasazizzamu olw'emivuyo abamu ku bavuganya abakubiddwa ate abandi bagamba bagenda mu kkooti. Nkuwaniriza n'enkobaza okubanga otwegaseeko mawulire gaffe y'ag'Omunnyo ku 3 wano ku Soul TV. Nze Ssentongo Frederick Lugomvo ngenda kwegattibwako Kalungi Rosette okuyambako abalina okusoomozebwa ku nsonga ez'okulira naye kansooke nkulaga emitwe emikulu egiri mu gw'olwaliro ngenda kubanga nzija nga kuwe mbojjivu tovaawo. This has been done to allow the NRM Electoral Commission time to investigate the complaint and to enable Honorable Bangirana Nifa Kawoya attend the necessary medical attention. Akalulu ka NRM kafuuse ka musaayi Essembabula okulonda kuyimiriziddwa mu bitundu ebimu amannya g'abalonzi gasanguddwa mu nkalala. The rest of the primary election in Sembabule district